Chitalo nyo icha muganda wa fe okwai James Wasoti abadamanyindwa nga Kabogo. Kabogo abadde mukumi ku kibiina kya National Platform Makere Kavule era nga amaze ne President Kyagulanyi Banga Dene nga amaze ne kibiina kya NUP ebbanga eriwerako nga abadde omukumi w'ekitebe kya fe. Wabula ebintu byasobyemu olunaku olwajjo n'ava mu bulamu ate obwensi ng'ono abadde ne President okuva ddala mu mwaka gwa 2017 abali ne President Kyagulanyi paka ate olunaku olwajjo obulamu kabwe bwagenze n'asomukago gw'enkomerero Katonda n'amutwala eyo gy'ali okuwummula. Kitalo nnyo, kitalo ddala ekya muganda waffe. Ayi no olwaliro omubiri gwe guteddwa ku kitebe kya National Platform omukungubagira era nsaba nkutwale tulabe embeera nga bw'ebadde. We learn from him. Mommy, the loss is great. But see the people who are here. One, Wati Kantin Kaneno, Natin Mamegini, Matit, Latit Kabogo, and again go near Eti, Nyaralun, again go. Do you all hear that language? Yes. So, I am speechless because of the lessons we are taking about humility. About humility. There's one thing we commit. We shall all be in Paida. I will be physically present. And I know many of the foot soldiers. We will be limited by transport, but we pray that the Lord grants us vehicles, and some of us will be going in, whether by bus, we will be in Paida. Because there is that huge, huge contribution he made. The sacrifice with which he served us. I remember we were in a scaffold somewhere. He physically came. Actually, when we were still in Kamocha, he preferred to be tear gassed than me, who were at the gate. You know, I have also sometimes, I don't know, a change over, I don't know what it is. But sometimes when I feel I'm right, I'm right. But for him, he told me, no, go inside. I said, no, I'm staying outside at the gate. He said, no, go inside. This is our space, okay? So there was always a lesson. He stood his ground. Can we stand our ground? Can we be inclusive? Can we be respectful? Even if we are next to the president. Even if we come from the same womb with the president. Even if, because then we will truly be giving the struggle that identity that everybody wants. We have learned a lot. And I would like to summarize in the interest of time, because we are still going to be with him and with the team. I want to thank the family very, very much. Thank you for taking us as your family by that example. Thank you very much. Yes, times are hard, but with the Lord, everything is possible. The children, it's time. The Lord is everything, because he would always pray. Anything he would, I'll say, how are you? Oh, with my Lord, I am going to be okay. He served the Lord with his heart and his life. Actually, here he was not only serving the people. He was serving his God. Namwali kulujuliro oluzungu. Yes. So tugenda banyonyola mu masao. Mama ibada tageza. Thank you so much. To plan to go ahead. With the quote from St. Francis of Assisi, this is what he said. Remember that when you leave this earth, you can take with you nothing that you have received, only what you have given, a full heart, enriched by honest service, love, sacrifice,
and courage. Ngo chimero ndochimato demokratia masaba lero. Exactly what our gentle giants. Chimero tuba demokratia masaba. Mweba le nyomweba le dala tutekeyo sala. Naye nenye boda komao. And we continue to celebrate his life. The life of the gentle giant. May he rest in eternal peace. Apoyo matek. Apoyo. Banangu Bugaga wa Deputy President. Nuzamu chilawa anti people power is our power. Atenga is we are the national unity platform. Zendi Musajja, Munubi, Kanange Mba West Nile. Atene Muganda wange Kabukuna ye, Mba West Nile. So ababagama anti national unity platform. Ya Baganda voka voka, bali imba. Ilate mgezanga ni mchifuala, ito chabulimba. Tuonge ndofuna hawa kule mbeze Honorable Nyeko Derek. Sewe imili la kwa matu wakulame. Uyu ya kwata akatambi webali watu wala president. Gabamu ijia kunyonyi. Ila chino nechizi jukiza. Bandange tukoze senga kamera zafe okula misaba na basacha. Singate yali kamera yo tutwandi tegede era bandi yogede bilala na ye chaswa za Uganda okubanga omuntu basobola okumusika kunyonyi ne bamutwala bwe batyo era tulina abakulembeze abalala Deputy Mayor we Lubaga Fatuma boli wale sanso kulaba nituba ne Mr. Muganga okuva ekyotera. Kakati Kabogo nga emuwulidde right from Kyaddondo yabeerawo mu kaseera ako bwe twali tunoonya akalulu ka His Excellency Kyagulanyi Ssentamu ng'agenda mu Parliament. Ekintu ekyakyusa politics wa Uganda tikuva Kyagulanyi we yayingira politics. Bannayuganda bangi baazuukuka ne babeera nga bagoberera ebintu bya politics. Era mu kaseera kano funye obubaka okuva eri our president, the president elect of Uganda, Kyagulanyi Ssentamu. Nga bujjidde mu WhatsApp, it's an audio message. Mbadde njagala mu kaseera kano nkizanyeko eri abantu abali wano. Banange abali emabega eyo badde nsaba tusirikemuko tufune obubaka bwa president. Banange ba comrades mwena kitalo amawulire g'okufa kwa Kabogo gansanze siri mu kibuga nga nyina gye natambuliddeko wala ensonga lwaki sisobodde kubeera nammwe essaawa eno. Kitalo nnyo, kitalo nnyo, kitalo ddala kya Kabogo. Kabogo ngira abakomeza abalala abasinga ye recruiting nze natandika mulabira Kyaddondo tutandise kampeeni ya parliamentary okutunda emabega nga waliwo gaali muwanvu muddugavu bali ku security na ngamba bila secure ebiseera ebyo nga bamuta president kuba nali geto president naga president bila secure feje tuli mabega ku security then otwa tukolegulo tuvudeyo kampeni nembuza naye gwali naniyanjulira nambulya n'ensonga lwaki alowooza nti kimukakatako okuyimirira n'omuti enayina alwanira enkyukakyuka alwanyisa Museveni. Kabogo abadde very disciplined mwena mwena musobola okwatestinga abadde very disciplined abadde decent abadde mukakamu abadde example ya buli kintu kyonna kyembadde ngamba ngaabayo comrades naddala bafood soldiers okubeera kitalo nnyo bannange tufiiriddwa Kabogo tufiiriddwa nnyo
kufidwa mganda afoyo umuka kamu mwesimbu chitaro nyo chitaro dara mkaka sabuli umwa ina story positive ukabogo na for now tuyo gila kugezi mganda afadwe seo chiensa banti tumutuali ulambo tumutuali ngecho ula virako tufube ukwa wabada kula ukulisanga wabade isa kamugumu nage umu la mirembe paka katusi kanye mkama kulamuze chisaa kusasi lewe na hivyo ya kusobako lefe tuja gena maso katuto kukula wanga kuchuse mbeira kuboli yao tulisoburu kuchusa Uganda nevamo ujajavyo kulunji nembele nunji mkama kufuku kanga kujitiba ina kufa kumiaka mitogo ikitio mkama kumuze mirembe umu la mirembe mganda afeka buku we will waka very our present Chagulanyi Sentamu. Noza mubi uli de Kabogo kubada. Kasaya tege lantino president ali for the struggle of the liberation of Ugandans. Na mwe gatako. So chino. Chigende eri wona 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 nti wona wona woli osobola okuzanya yo party ye yasalawo kugala president kubera part of his security mu time eyo omulimu gwakoze tegwako majas mu campaign nene wano ku kitebe abadde face ye kitebe kubanga omuntu gosanga ku gate engeri kya kuyisamu e reflectinga kifo kicho tusemu iranga Kabogo abadde muntu ali very humble ngira abada representing abulungi ekitebe nechiche tuli kubanga we are the national unity platform era amanyi gabantu bade nsaba tuongere tukubire Kabogo engalo ze ngubula kumisha otobula mwe tuyimenire kumwe standing ovation tumukubire engalo for 1 minute. Thank you. May he so rest in peace. Mukana akaseera tugenda teka ko ebimuli iranga the leader of opposition yagenda okulemberamu okuteka mu ekimuli namwe ba honorable member of parliament bademba saba mumwegateko nga wateka ke ekimuli Abalonji abali kusama Uganda media bwe batu abakulembeze baganze atokene security team achi leo and team nje mtekeke chimani security team Gushima tete kwa jibu sato. Abe. Aba mawa huko bakenda baita ita. Gawe ni culture ya fe. Ti omuntu wafirwa
tubaka katona ako ketumuwa kumuyamba kumuteka teke then tugenda kwa having a representation of the family na mwa tepeke chimoni chao famere omuchala mama ne baganda be bali muganzika kechi muri kusana bo Luganda ku mugambo gwe oba ku bodeye ya muganda wa Feka Bogo. Thank you so much mwena abekomede ku sama Uganda Media. Then on behalf of the President, His Excellency Chagulani Sentamu, Deputy President Lina Zedriga, again I'm Tera Kichimuli. Mama Lina, Ali President and the President, Okubanga President Yafurumi Moko, Ati Muganda Fuwa Kutukende Kumacha. Teka teka zo kuzika, Sarah, Madam Sarah, jambo una update, jono bawa. Kiyo bawa? Kakati wali uo, kiko zeye, arendi, kikara kuwandi ya gada wa rugina, hindi ya kusasula, kini yoka basi, ka 35 sita, kati walaba mno baza, uli mba, haba mchati ni mtu wala, mosamu. Nisa tutu ulogia, nisa tutu ulokoma. Thank you, Madam Sarah. But then, Saba, now I'm not so ready to come again. I'm waiting for the Kokubanga. You know, last year, Consist, so I'm sending it off next year. So, Mukasera Kano, Bishop from Sange. Agenda to serve it. Then after the prayer, together for having a viewing, and then omubiri babuzeyo. Era encha wagenda kubeerawo okumusabira eri wakawe ngawe baba gambye. So sawa zino msomba bishop leading. Itafe katondo mulungi twagala kwebaza. Tukwebaziza akawungeezi ka leero otukuumidde wano mu mirembe era ne tumaliriza bulungi. Taata omuyinza ebyo tusonga yonna. Mponga abantu bano mu mikono gyo. Nga tutambula okuva mu kifo kino, nga tutambula okugenda okuziika. Tusaba otukuume tubeere balamu. Tugaana obubenje, tugaana okufiirwa nate, tugaana buli pulaani y'omubi. Taata otuwa obulamu tusobole okubeera abalamu. Nangirira omukisa eri famire, obakuume obagumye, obanyweze Mukama Katonda era basobole okutambula obulungi bagenda okuziika. Nsabidde buli se kino mwazize wano omukisa. Leko mkisa kwa katonda chitafe, noma na noma ya mtukufu. Mbele kulamu wa mwe, mbele kubana wa mwe, mbele kumakaga mwe. Mbele kulichitucho na chemuku wa takengalo, mulinya, ili Yesu Kristo kama mfu. O lutalo, ngaluwete, tuliambale gule, tuliambale gule, tuliambale gule. O lutalo ngaluwete tuliambale kule tulizimba mu Uganda tuliambala tuliambala engule zimba samba. O lutalo ngaluwete
zimba mu Uganda. Mukama arena. Thank you, Bishop from Sange. Tugenda kuviewinga omubiri. Nenga tugenda kusoka na wakulembeze. Buno obudde tugenda kuba kabogo kuli tubeena mu kubako eriiso erisembayo abasibo ne bannyabo kabogo omubuli gwe bagenza gubekula obudde buno ate tumukubeko eriiso Yaba speaker. Yakoze ku kyamabugo bade nsaba boxo gireete tugiteke wano abasobola okuteekamu ekyo kye basobola okuteekamu bateekemu. Ne bakansala mwenna. Yakoze ku kya music. Play some music. Mugenzi agenda zikibwa paida ku lwomukaaga. Embeera bwetyo bweri ya miranga ya maziga ya byobeera Makerere Kafule ku kitebe kya National Unity Platform nga munaffe Kabugo munanga atakuwako eriiso evannyuma yavudde omubulamu obw'ensi yatuleseewo kitalo nnyo kitalo ddala tusabira Omukama Katonda ayongere okugumya ab'enganda bako n'ab'emikwano okubanga ate ne muganda waffe Kabugo amwesumula ekyemirembe n'ekitangaala ekyoluberera kimwakire atebenkire emirembe kale embeera bwetyo bweri kitalo nnyo tumwongere okusabira munaffe awummula emirembe mbagala nnyo mwenna Omukama Katonda dunda lwagabana mugereka nsaba bankuumire tujja kuba tuddamu baana abakkiriza banange mweraba.